baluwandaga oba bamulya mitwe bwe butuuka nga bwakukooza ani oyo wetigimbuli asigala ng'akyagala njukira mu butente olw'omufundeero oba okwekulubeeseza mu mifuba eto giri ejja zimuyegeekerezo mpaawo wadde nga mpaawo bwesigwa bwankomeredde eggoba teritaliza kibuule kale ekiruyi ekingi kizaala ekiruba naye ekirungi ow'omukisa awona nekkangu bwe ntyo nange siikube kalaakya eri enswa enkeeka ekubira ku mmamba ng'ate olubamba sirukube luno lubamba lwakyasa lwennyini obanga akutte enkofu takayanira jjuba lwaki ate ennindiriza ng'ennindize zo zitta amenvu webityo byangeri nga siiti ani atambuza omumwa ng'oluzingo mu tutumba ng'ate zino ntalansansa zimaze okubeera nga zanyiza mu lw'engalasiira bwe bityo ebyange biringa lugembya tebyetaaga na kusaagirira newankubadde okulindirira kubanga luyinza okukalira ku kyannalugoba nammwe eyo mbabagulizaako abanyumirwa obuwoomi n'obugagga obw'olulimi mukube bukubi mbukutiro omukakajja zaakuba omuyaayu oba balungi nsiiti nga tenda kugeregeza nti yo erya kabiiki kabe kasinge okwesoma obwesomi okufaananako omusibe ali entirigo kubanga mugudde bulijjo ku kimuyayaanira ennyo ekituuza mutwe sinnyola mayembe namulesa tagwa ku kyambasa yenze musisibo sa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya muvule nantagwira kye yakimu kiwowo munyogwavu atalina mazzi talya saava omwana w'abambejja omukenkufu mu lulimi oluganda era saabasonyi w'olulimi oluganda mu nsonda lulimi ey'ekinini nga njja kubatuusangako akanyomero kano akayitibwa Ntiribiisi y'Olulasangeye naawe mwogenda okutuula owulirize wabula oveewo ng'okunkumula bukunkumuzi mutwe okufaananako omulaaza ogukubiddwa endeeta w'ompowooko oba enjoga muyiggo sinziira wano nga bulijjo mu kibuga e Kempton Park mu ggwanga lya South Africa awangaale semunywa.